Hona lebo mathasi Mpuga nsamba, bwetogera kati nga weredwa ogufo eri Speaker Parliament, onono uyamaze okugobebwa okuba Commissioner bwa Parliament, omukyala Anita Amongi yagambye mbu, tasobola kuleka mukwano gwe kugenda mu kiswalo bwatyo, era mbu aina okumunazaako ennaku bwatyo n'asalawo okumuwa ogufo obulala bannange. Wano wetulaga tulaga abaganda bange mikwano gyange, nyongero bajjukiza nti ndono filimu si yakugwa kati kubanga nekyagulanyi ssente mu Bobi wani Alemedeko era mathasi Mpuga nsamba inzo kumekeza nga muganda wange mukwano gwange nga nechifo cha kada ya nupu na chitade wali ebali nga embera wegenda maso era nga embera wetu jumanyi so mathasi Mpuga nsamba ivye sivirunji nyo wewawa musanyo funti afunye echifo nga lido mo parliament mo chifo chobwa speaker na yate chichara uzeza echitako after all this embera bwekyo bweri mathasi Mpuga nsamba Anita Amongi amusingide Kyagulanyi Ssentamu Lopati Bobi Wine nenga fetu gamba this is very okay, this is very fine. Buli kimu nga bwakibala bwe kigenda okubeera era bwe kigenda okutambula. Ffe tuli bamativu era tuli bagumu nti bye twagala okufuna ne bye tubadde tusabirira tujja bifuna. Ebya bano oba bakukuta biki oba bakukuta biki nga beegabira busente tebitukwatako. Ekigambo ebya Honorable Mpuga bibi ku ssaawa zino eno. Naye nga twamukubanga niza n'okusoma ku bantu wali n'abadde batulwanyisa. Ate nawe bankyukakyuka lwakuba ate obuzibu. Ninza okubanga ate nina entale endala zenzigudde. Naye muyina akagulupu ke mumanyi wano akaba bulooga wano ku Facebook. Kati bakasitula busituzi wano ku Facebook ne bakajja wano ne bakatwala eri ku TikTok. Eyo nayo gye mbasanga. Bw'oyogera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu nga waliwo amuvuma tebayomba nnyo. Bankyukakyuka ba opposition ba NUP. Naye bw'oyogera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu tebayomba nnyo. Negezo yogere ku Mpuga alinga Katonda jekali akagurupu woyogerera ku Mpuga alinga nga Katonda okitegera naye kati bagenda tugamba ki kubanga bwenva wano era ngenda ku TikTok necha ngenda kubeera ku TikTok mba malokuulira biki bye bagenda okutugamba omusajja Mpuga abadde n'ebigendererwa akoze obuvuyo ekisooka kya byonna ye yalemeramu ebya seniority ye kabaka wa seniority luli eri yaweereza message nga message ddala egendera ddala wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agamba mukkiriza mukulemberwe yali ajeregerera president waffe nga bwajeregererako ne wayiswa mufumbiro bonna abagasse wa mambo mukkiriza abantu abamu muyina kukulemberwa bakkiriza bakulemberwe nenga ni gwogamba akkiriza kulemberwe nga bwe yali tannaba kujja wali tosuubira mbu nojjana kulaba ku kafaako kennyini ak'obwa lead of opposition kati omaze okutuula mu ntebe ya bwa lead of opposition oyina ne lidika bakuwerekera bakukuuma ofiisi yajja mu ssente oyina privileges ziringanga za prime minister kati ate ogamba eyakutuusa mu ekyo ekifo ntikkiriza okulemberwe ako kaba kamanyiiro. Kaba kamanyiro, e video je nasemba yokola waneno, chofola nga nagamba Honorable Mpuga. Honorable Mpuga nga ino kuwela polite. E chitu cheli asigaliza chidichi muze, njogera mazima. We mwale itagravite nemba gambo yetag education, teetaga duwa liwadenechi nkwe chilala. We tuatu kakua Honorable Mpuga, nengu gamba yetaga kuwela polite, ngali honest, eri mukamawe. Obuzibu kwe neba kamawe taba wachitiwa. Omuntu ne wobera omusinze emyaka. Ye Katonda kwe ya wadda aba ya muwadde oyo yabeera mukamaawo bano kyekyabalema n'abedi bwanika kyekimutawaanya neeke tunatuuka ku abedi bwanika ate oyo ye kumenya mujenje ekalu talina nnyo nsonga gw'olowooza lwaki abedi bwanika ayogera naye nze kennyini omu ku basinga okwogera ne simukwatamu lwa nsonga oyo tali mugundi ono Honorable Mpuga ye batugamba baali bamwonooneramu obudde nga bamuzimba alina kujja ku bwa pulezidenti. Kati omukulu gwe tukwatidde mu corruption nga tetunnagenda wala tusookere wano gwe n'ogenda n'ovuganya gavumenti nga gwe lead of opposition kiba kyegeeza gwakulira okugikuba gwakulembedde abakuba gavumenti abagirabisa abaagala gijja mu ntebe naye ate bw'omala okuva ku bwa lead of opposition ate ne bakugamba mbu ssebo tukuwaddeyo kokka sente miliyoni bitaano ziizo
Baba bakweba zaachi dala dala dala. Yefaba andisimye abali ku opposition no uliranga abantu boogera oba abali mu opposition nga bebakayana lwaki Mpuga bamujjeko lwaki bamuzzaako lwaki bakola batya. Naye ate bali aba government yennyini ate ye wa Mpuga tolambo yo Mpuga abakolera government. As simple as that, simple logic tekikwetaagisa kulowooza nnyo. Government eri mu kusiima Mpuga ng'emuwa ssente y'omuwi w'omusolo emiliyoni 5 oyo naye abeera alidde eddwaliro. Oba mukitegeera miliyoni 5 aba alidde eddwaliro naye ng'ate gavumenti yennyini mbu y'emusiima. Gavumenti yekwata ssente ate sebezwa onalebo Mpuga nti sebo ku opposition otubeeredde mulungi nnyo. Kiba kitegeeza naye abaddaggala mulyango gwa manju kati bamusiime miliyoni 5 abaalidde eddwaliro ne bazimuwa. Takomye okwo tasiimye ali kujjowero ssennyonyi bamulinnyirira. Nalabya Bedi Bwanika ye ali bulungi butereevu nnyo ne Mpuga bakolaboreetinga okunafuya ssennyonyi. Bonga basiniorite basala wanti activities n'ebiragiro bya ssennyonyi tebagenda bigenderako. Bwagamba tugende ku ddaalo ly'erubo wanga bo bagenda walala. Bwagamba tukole kino nga bakola kino bamunafuye ku nkomerero balage nti gy'olwo ssennyonyi talina kyakoze. Bo basiniorite bakoma mu kulayira, oba okitegeera bakoma mu kulayira ne bagenda ne balagira n'oli omukazi simanyi oyo sipiika wa paalamenti nti privileges za ssennyonyi azijjewo azikendeeze. Era gy'olwo ssennyonyi abadde alwanisibwa ba Mpuga bw'alwanisibwa ne gavumenti. Gwe wenna ali kunene okulayivu kuno njagala okitegeere nti abo basiniorite ba DP bulooko ne NRM tewaba njawulo, bonna bawa ekitiibwa nti ebyobufuzi babiruddemu tewaba njawulo. Okitegeera kati Mpuga ye baadde bamukwatera nga bakwata munnaabwe. Kati gy'olwo ssennyonyi yagudde mu lwege lw'omuliro. Era gy'olwo ssennyonyi ffe tugenda kubeera mu nnyo kyali waffe, nayo ky'olina okumanya ogenda sanga obuzibu bungi nnyo. Ogenda sanga obuzibu bungi nnyo kubanga okuviira ddala ku sipiika takwagala, Museveni takwagala, bano ba Mpuga bakyaliibe kabadde kaweweevu naye n'akwata eddwaliro ddamba miliyoni 5 ssebo ye n'alya. Azitutte e Masaka simanye bayitawo batya nyendo mukungwe. Abantu baayo beerya nkuta enguudo nfu. Okitegeera ye sebaafunye ssente kaakati agudde ku Bobi Wine ne bw'anajja mu buyinza bw'ati pulezidenti wange tegenda kubeera bintu bya corruption. Ate corruption weggwawe eggwanga lisobola okukula kati bw'agudde ku bana abatasaaga. Ye yali amanyi mbu adiringa na ye nga bw'ali seniority adiringa na muntu wa bulijjo ate junior mu by'obufuzi. Maama omuntu wa bulijjo amugambye owaye Mpuga ekintu kye tuyinza okukolerako ekitonotono lizayininga ekifo kisuulewo kubanga n'obwa komisiona baganda bange eyo diru gye ziyitira. Kati omuntu gwe tukwatidde mu kulya enguzi ate agende ku bwa komisiona abeere ku bwa komisiona. Tetusobola kukkiriza ggwanga lyaffe kubeera nga leka tusooke tukwate ku bantu be tusobola okukwatako. Bwe kiba nga musobola okugenda ku kisaawe ky'entebe ne mulabayo enguzi ne mugenda simanya mu Bank of Baroda simanya bikyaba abalya ssente za Bank of Uganda naye nga tetusobola bakwatako kati ffe katukwate ku bano eno be tusobola okukwatako. Olyotya miliyoni 5? Olyotya Mpuga? Olyotya miliyoni 5 watulangira mbu batugulira obwenge ne ngamba kankulinde. Batuwaddako w'ebitaano ne ngamba kankulinde. Naye nga pulezidenti waffe wali mulungi nnyo yakuwolereza n'agamba baana mmwe abakulembeze mbakwate empola yadde mubakyekinga naye temulinnya nnyo akaliro temukalinnya nnyo mulinnyeko ku buleeki bano baffe ne twekomako. Era ky'ova olaba nze mbadde siddangamu kukola vidiyo ng'eyogera ku honorable Mpuga. Mbadde namuta okuviira ddala mu mwaka gwa 2022 Februari ng'ennaku z'omwezi 11 n'entawonalebo Mpuga ye vidiyo gye nasembayo okukola kubanga bwe nagikola abantu ne batandika okunsaba. Abantu abamu ne batandika tebansabula nze tomala gansabula bwe mba ku mulamwa. Kale batandika okumbuulirira ne baŋŋamba honorable Amini Bato vidiyo zo naba NRM bazikozesa
ne muvako na yeka akati tumufunye yatulangira obwenge batukulira obwenge ne batukulira dato wala isi kati muganda wange honorable Mpuga ani muwanguzi betuba tukwatide munguzi ne tugamba unaebo nawe no kiriza imagine ya kiriza sibya rugambo sibya kubanga national platform temalaga isaiza tuandiko na yeke nyini ngo muntu yakiriza na gamba amazima gali nti enguzi yonna jikwata au nagwa mugapu za fi bwe yakiriza na gamba yajikwate tuandiko ne kifulumolo fetuba tukoma oku body olo content yabako miyewo ate si content ono mbundo wabino content ye nyini ayambe kwanga abako miyewo newe mba ngenda kweba kansoka nenzu ukuka era babi ngambi omuntu ambade audio na ngamba unalemo Mpuga achavise ni ngamba kale nze maniwe musanga buchanga atulangira maniwe musanga era nja kweba za waganda banga benja ulu kansoke mba tumirenga sina kweba za micho nkutumide nuru nkutumide shadia kasidi Alexi Farida nkutumide mwenamba tumide. Na kugambie Fredi teacher umuye Fredi Kajubi. Abamu kumwete mmanina mgaso kwa Kajubi. Ruansonga mulimu politics ono wabuli jogo tuasanga o. Politics kwa Uganda tachuka. Neboja noja kasomo vela mwenyo. Bata andiko okufuga afuga neba kuteka mu politics oleo wabuli jo. Newe tuwa mpolitics kwa tuita tulimu revolution. Revolution tulimu squagu. Abo batichar umuye baina kuba mbifo bisoka ebimu kubisoka nange batoke nilo kubanga ndiko ko mu bisoka newe tujja mu politics ono peti politics wa bulingi au titwete tubawo ne wota tusima ne bobo yagala nchuka chuke yala lye byaddala robado bastairo toso akubira abantu ngaba masaba abakatongole Julius no bayisa mmase era tukoze omulimu gwa amani tulemedde kubasajja bana ba DP buloko tulemedde kubasajja ba DP buloko ne tubagamba nedda ekintu kiyina kuba wekityo fenga abalonzi kuba abalonzi bebayino okucyekinga abantu webalonda fenga abalonzi tulemedde kubana abasajja ate baagala okwefula nti Masaka kintu kyanjawulo nnyo nedda ne honorable Rutamaguzi yabagamba Masaka Jessica kalipati kantu katono nnyo tuli ku nsonga za gwanga temutu uleyo Masaka ni mkola yobu wakabaka mwenu Masaka fe tukola wetuti eyo kunga tujigobye kungo ojigobye ojimanyi omanyine ne objectives za kunga mwenu kunga teyeta agisa mwagala kungamba nteye Masaka ani NUP tuafunanga chikumi kuchikumi nga uwe basoma chikumi kuchikumi MP chikumi kuchikumi president chikumi kuchikumi ewantu yonanga tuwafuna 100% ni oba wafuna 90% Masaka obo cheta agokunga bali abasigala yona yobo na bobero ino bachusa kubanga nena chema nila yongero kuja na aba ingira mobo cha ino kunga neyo kuse wanasaja vai mire wakati tuweta aga kunga Masaka abedi wanika ya abedi wanika alikuchifochi na abedi wanika inaka foka aliko ndame na kuzina alwana chimi na chanupu abedi bwani kabuliwaita buliwaita alwana chibina cha nupu buliwaita alwana chibina cha nupu zona statement zako la ku CBS ku BBS ne ku TV onaje abera NBS abera alwana chibina cha nupu bali kujowero senyo nyiba mulwana na yefe tugenda mubereramu bamulwana tebagala kulabanga nga at least awereza tebagala kati jowero senyo yabagamba ate jowero senyo nyinyonge ndo mwagala ezimu kwa objective sezamu leta ye corruption free country tutandikide kumpugo genda ulira sebo gwolie dwaliro lye gundi nga faba na Uganda tetuina na chakulia ochitegera abantu bafira mu dwaliro tebayina dagala tubadde ku ngudo ochitegera gwolide dwaliro ndamba milioni 5 bakuwadde dogabanako na bedi bwanika nemudde ne mutandiko okuzoleya kuluno teri agenda tugambako kubanga obusungu bugenda kweyongera baganda bange yadde mulaba nnyo njogera bino ebintu naye wona lebo Mpuga bamusu
kuza akantu ako agenda kufuka rebo MP. Obusungu bugenda kweyongera. Bugenda kweyongera agenda kuwata banne. Mathasi Mpuga Nsamba luno agenda duulira bana Uganda ba mutegede bana Uganda ba muguddemu ate bana Uganda kasita bakugwamu obugenze ebyo bibabikomyawo hehe bana Uganda ba mulabye bana Uganda ensonga bazitegede bana Uganda bategedde ani amutuma kale kwegamba bana Uganda bakooye ekyenyezo bagamba baganda bange mukano gwange Ntibye Mathasi Mpuga Nsamba byo bikyali bigenda maaso nga bibeera bibi. Iranga tachayina chagamba bantu kubanga yawe muse ye yambu de ye fungu de ye nyambi de. Bulichumu ya chikoze kakati echidako chechachi kuswaluka.